Nja kusaba okusooka okuwummusa byonna by'oliko oluvannyuma ntegera agatawonyerwa vvumbe olwo nkuwe lisiti y'abayimbi bano erima wuuno ng'entanda okulya ekibya. Leero mube nkusunsulidde mwe muli abayimbi abakazi n'abasajja bano bukya bakuba kajji mu nsiike y'okuyiiya ebinyumira munna Uganda. Tebaganyiza muntu yenna kussa nga bakuba hit after hit ngeri asiika obulamu tassa mukono nga sinnaba kuba kulombojera. Bano beba Agview Properties Limited abagula n'okutunda ettaka ate nga bakuula n'ensimbi okuva ku 200,000 okutuuka ku bukadde 10 eza Uganda. Okumanya ebisingawo bakubire ku namba zaabwe ez'essimu eziri ku vidiyo eno n'okutuusaako empeereza endala. Abayimbi bali 10 mu kiseera kino abanywa mu bannaabwa kendo. Ekifo eky'ekkumi katutandike n'omuyimbi omukyala Spice Diana ng'agobusali ye namukwa ya Hajara. Mu kisaawe ky'okuyimba yamanyikibwa mu mwaka gwa 2014 n'oluyimba lw'Onsaanuula n'okutuusa olwaliro ku kayimba Siri Regular akamaze ebbanga lya myezi 10 gyokka ku mukutu ogwa YouTube eyo nga kayina abalabi babayite ba viewers obukadde 7,100. Spice Diana buli mwaka atakula omutwe okubaka ekiyiji kinyuvu kyaleeta kati ng'akulungudde emyaka wajinda bamwenda nga tatuweeza. Kkiriza nsooka empisewo obubaka buno. Ono ye Mwesigye William Munnayuganda akutegeeza ggwe wenna ow'obuwala n'ow'obulenzi eyeetaaga okugenda okukola ensimbi mu nsinga Dubai n'awalala nti mutuukirire ng'oyita ku namba ziri wansawo kuba y'ensonga zina zisiza ddala mu bwangu ng'aziika mujjawe ate nga n'emisaala misava nnyo ddala. Ekifo eky'omwenda ye Lususu lwa Kimenke oba muyita omuyimbi Alien Skin ng'agobusale ye Mulwana Patrick. Akaseera k'omwaka ogumu n'emyezi nga giijo buli luyimba lwafulumiza lukutti bannayuganda omubabiro era ng'ensangi zino ye muyimbi asinga okuba ow'amaanyi n'okwagalwa abantu bepo n'okwettanirwa abateesiteesi b'ebivvulu olw'ennyimba ze. Mu kifo eky'omunaana mulimu omuyimbi Palaso ng'agobusali ye Pius Mayanja okuva mu Mayanja Family. Palaso ekkuba erigenda mu studio okuyimba ye lyamufuukira nantagwa buwoomi ng'erifo butuka mu ffumbiro. Omusajja ono taweena bwe kituuka mu kutakula omutwe okuguggyamu ebinaakunyumira buli mwaka kuba okuyimba kati akuwezaamu emyaka egisoba mu 20. Ekifo eky'omusanvu ye mwana mulenzi Fik Famiyika ng'agobusali ye Shafiki Walukagga. Famiyika y'omu ku bayimbi abatono wano mu ggwanga ng'okuva lwe bafulumya oluyimba lwabwe olusookera ddala tebabangako ba upcoming. Nkugambye ono mulala nnyo bwe kituuka mu kukwata omuzindaalo okuyimba ate era atunuulirwa ng'omu ku bayimbi abasinga okuba n'obuyiiya obw'ekika ekya waggulu ennyo ng'obwongo bwe bukolera ku speedi etamanyi na ya kizungirizi. Fik Famiyika okuva lwe yajja mu mwaka gwa 2017 n'okutuusa olwaleero yafuuka sesota liri mu ntambo olitatu olyatebulire katoolye. Bwe twogera ku zikolaboration zezaakoze ne bayimbi banne nazo hiti njereere. Ekifo eky'omukaaga tulinamu omuyimbi King Saha ng'agobusali ye Mansul Semanda. Saha asajja kulidde ddala mu kisaawe ky'okuyimba ekimu ku bisinza okumufuula ow'enkizo olw'eddoboozi ery'ennyonza ly'alina n'obuyiiya obw'ekikugu. Ku byo kwasinziira buli mwaka n'afulumya oluyimba oluwuniikiriza buli omu. Ekifo eky'okutaano kirimu omukyala Rema Namakula. Rema okuyimba akumanyi bulungi bwe kwegattako ekiwomereze ky'alina mu ddoboozi lye olugwe wamma ne gujja bagira okukira omunafaazadde Kaliira. Rema okuva lwe yatandika okuyimba buli luyimba lwafulumya buli mwaka lukyaka nnyo.
Ekifo ekyokuna kirimu omuyimbi Sheebah Karungi, ono ye yajjamazeeko nga muwogo mu kuyimba okuva lwe yafulumya oluyimba lwe Ice Cream mu mwaka gwa 2014 n'okutuusa essaawa ya kaakati ennyimba ze zonna nga kw'otadde ne collaboration ze zaakoze n'abayimbi ab'enjawulo buli mwaka zibadde hit zokka. Ekifo ekyokusatu kirimu Gravity Omutujju, omukulu ono simanyi na ngeri gye nnyinza mukulugira ne mumalayo olw'engeri abantu gye bamatiramu ennyimba ze. Yagattako n'okuba nti ye muyimbi asinga okukyamula abadigize ku stage era enfunda nnyingi tukirabyeko ng'abantu bayimba ennyimba ze kumpi okubula okuzimalayo nga ye kyakola kwe kubaliikiriza. Akwata ekyokubiri ye Eddie Kenzo ng'agobuzali ye Edlisa Msuza, bwenzira mukulu mbujirono byakoze mu kuyimba atawomba mu byakwepampalika ng'omunafaali maasalira. Waliwo ekitayinza kubuusibwa amaaso ng'ekyokuba omuyimbi omunayuganda yekka ng'oludde negu yali awanzeeko edduso n'asitukira mu ngule ya BET Awards. Si kyokka, era ye muyimbi omunayuganda yekka yavuganyizaako mu ngule singa obunene ya Grammy Awards. Eddie Kenzo tawezangako ko munnayuganda mu nsiike y'okuyiya ennyimba ezijjudde omudigido. Omuyimbi asooka nga bw'ajja nkujjukiza Sheikh Ashraf omusomi w'edduweta leka kizibu na kimu, ate nga n'amajini oluwulira ku linnya lye gazzaako kakokola tondeka nnyoma mukubireko ku ssimu ye. Naawe yali etaze okulanga nange bizinensi yo, nfunira ku namba yange eyita wansaawo. Omuyimbi asooka simulala gye David Lutalo, ono yalabika atuulwako mandwa za kuyimba. Lutalo buli budde omutwe gumwesera bukyakuba luyimba lw'olumanyiddwa nga Kapaapaala n'okutuusa olwaleero. Omukulu ono okuyimba kumusuza gulumbadde nga lumonde mu kikata. Nkujjukiza nti abayimbi b'owulidde basunsulwa abakugu nga ku mulundi guno twasinzidde ku nnyimba ezisinga okuwulirwa abantu olwo bannyini kuziyimba. Nze ne nzirirayo ddala ku bbanga lye bamaze mu nsiike y'okuyimba okusalawo eggwe ye muwabutwali yasalirawo ebubiro. Nze Jamii Radio Uganda.